Okusinziira ku Siga Eddamuzi, ebyagwawo ku kkooti y'e Makindye wiiki ewedde, abavubuka abaali bawakanya ekya General Kale Kayihura okujja mu kkooti abeeko byatebya bibaleetedde okukolera mu kutya. For a magistrate to adjourn a case or not hear a case because of fear of what may happen in the next 5 minutes is something that should be regretted and must not be repeated. Olwo abavubuka bano tebaakoma kukola ffujjo ku bantu abaali bawukanya nabo endowooza, wabula baagezaako n'okutuusa obulabe ku looya Abdallah Kiwanuka eyakuliramu okuwaabira Kayihurako ne bannamateeka abalala. Ssaabalamuzi w'eggwanga Bart Katurebe agamba nti obukuumi obuweebwa abalamuzi ne balooya tebusaanye kulagajjalirwa. The judicial officers must be protected to do their work. Lawyers must be protected to do their work because that is our mandate under the Constitution. Ono abadde aggulawo okutendekebwa kw'abalamuzi ba kkooti ezisookerwako abajja okugenda okukulungula ssabbiiti 2 ku bbanguliro lyabwe erisangibwa e Nakawa. Katurebe alabudde poliisi ti nga 29 omwezi guno Kayihura lwe yaddamu okuyitibwa teeka batanda ne basuulirira obuvunaanyizibwa bwabwe. We expect that the court premises will be protected and the court will proceed as normal. Mu bubaka bwe eri abalamuzi abato, Katurebe ategeezezza nga bw'akooye obwa ssemugayaavu mu balamuzi ekiviiriddeko emisango egitannakolebwako okweyongera. If they come to court on Monday, it is usually after 11. For about an hour they adjourn. On Friday, the excuse is always I'm traveling home, I'm going somewhere. But you remember that we are public officers. Okusinziira ku Ssaabalamuzi, emisango egiriyo mu mitwalo 15 gye gikyalemeddewo abalamuzi bonna mu ggwanga. Alabudde ne bapuliida abasaba abalamuzi okwongezaayo emisango awatali nsonga eri mu ggumba, era n'ategeeza nga bwe bagenda okukyusa mu nkola ya kkooti ng'omulamuzi wa ddembe okuzira okusaba kuno omusango ne gweyongerayo. Bano era abalabudde ku nguzi gy'agamba nti ettattanye nnyo erinnya n'ekitiibwa ky'abalamuzi. Kyokka abalamuzi 57 abagenda okwetaba mu kutendekebwa kuno baatandika okuweereza ku ntandikwa y'omwaka, kyokka nga babadde beemulugunya ku musaala gwabwe gwe batalabangako. Bino essigali byegaanye. Naye nga ensobi teyali yaffe, ensobi yali nga tugambe okulwisibwawo kwali kuva gavumenti. Naye wenjogerera kati baatandika okufuna ssente zaabwe mu Gw'omusanvu. Mu bimu ku bigenda okutendekebwa abalamuzi bano mulimu engeri y'okukwatamu emisango emizibu, amateeka ge bagoberera nga balamula emisango n'ebirala bingi. Solomon Kaweesa, NTV Akawungeezi.